Tugenda maso nga bwetwagambye tujja kusanga abantu ab'enjawulo abamu ku bannayuganda abali best wano abazze okulya ssente nga bamaze okunyumirwa naddala eby'enjawulo n'okusingira ddala Ebonies yabakoledde etya kiki basize okunyumizaamu ate batubuulire kiki ekigenda maso Ebonies bazanye bulungi nnyo emizannyo and really appreciated. Hopefully next convention ne banaaba bakomyewo we have to go and watch the play again because they're really nice and even the way they act be very professional. Yeah, we enjoy the game. Okay. Oh my God, I enjoyed the show. They made me laugh. I really enjoyed it. Like, I'm definitely going back next time. Mm-hmm. Yeah, when they come to Miami, I'm definitely going. Welcome, Boston. Chubby Sage.